Gender balance yali musimu gender balance bangambye nti headmistress wa Ssekibo Primary School nkukwasa emijoozi gino ng'akabonero akalaga nti tugudde mu butongole ensonga y'okulaba nti emijoozi eginaddukirwamu ku lunaku nga 12 Bannakyaggwe bannange mwenna olunaku lwaleero nga 3 omwezi guno ogwokusatu nga obukulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda wano mu Kyaggwe nga tukuza olunaku olw'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka lunaabaawo nga 13 ensonga enkulu ennyo ey'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka olunaku olwaleero tutongoza wano mu Kyaggwe okutunda emijoozi oba bufulaano obunaakozesebwa ku misinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka nga 12 omwezi ogujja ogwokuna. Neebaza nnyo nnyini ddala mwenna bannakyaggwe abazze olunaku olwaleero okutandika okugula emijoozi wano ku mbuga ya Ssaabasajja muggulu emukono. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abatanasobola kujja kugula mijoozi nti wano ku mbuga ya Ssaabasajja Kabaka emijoozi weegiri mingi, mujje n'ensimbi emitwalo 2.5 buli omuntu afune omujoozi gw'anaasobola okuddukiramu ku lunaku olwo nga 12 omwezi ogwokuna. Erabikira nnyo ddala ku myalo ate n'okusinda ku bizinga okugeza wano mu Kyaggwe tulina ekizinga ekya Kkoome. Ng'Obwakabaka bwa Buganda bulina enteekateeka ez'amaanyi okulaba nti newankubadde ebitundu binamukenenya atambula ku sipiidi ya waggulu, ensonga y'okubuulirira abantu naddala abakyala abeenyigira mu mulimu guno ya waggulu nnyo, nti tujja kulaba nti abantu bagenda mu bitundu ebyo ne bongera okuyigiriza abantu obulabe obuli mu kusaasaana kw'akalwadde aka mukenenya. Ate era n'ebirango bingi ebiri ku leediyo okulaba nti endwadde zino mu bitundu ebyo zeeyongera ddala okukendeera. Ate n'okuyigiriza abaana abato mu masomero nti mukenenya bulwadde bwa kabi nnyo, nti banaatuuka eno waggulu basobole okubwewala. Eno nga Ssaabasajja Kabaka ye yasiima ebeewo, ng'ate omulamwa gwa leero era nga bulijjo bwe gubeera gwe kukubiriza abaami okulaba nti baba abasaale mu kuziyiza okusaasaana kw'akalwadde aka mukenenya mu bakyala n'abaana abawala. Naye ate nze era mukkirize nyongereko ne kano nti n'abaana abawala n'abakyala mwekuume kulaba nti akalwadde kano tekoyongera kusaasaana nnyo newankubadde abaami ffe olina okuba abasaale mu kuziyiza obulwadde obwo. Bannakyaggwe bannange mwenna abali mu bitundu ebyewala okugeza Ggombolola, Naggojje, Nyenga n'eggombolola endala ezisaliraanye wano ku mbuga ya Ssaabasajja ku ggulu emukono, enteekateeka weeri naye eva ku butya abakulembeze b'ebitundu ebyo oba abakulembeze b'amagombolola abo bagenda okukwatagana n'essaza okulaba nti bafuna emijoozi bagitunde, ate ensonga eno zibe nga zitambula bulungi nnyo mu ggombolola ezo ezitali kumpi na ssaza. Bonna emijoozi weegiri emijoozi gya 2.5 nga giriko eccupa mw'oteeka amazzi n'akasawo k'oweeka ku mugongo. Enteekateeka nnungi ey'okutunda emijoozi
era mwenna mbakoowoola mujje kusaza emijoozi weegiri. Nga nze njesunze kuba kino kituyamba ku bulamu bwaffe okubeera nga tubeera fiiti era njesunze nja kusobola okudduka. Ssebo, nze ng'omukulu w'essomero erya Ssetiboobo Primary School tuli basanyufu nnyo okubeera wano nga Oweekitiibwa Ssetiboobo Matovu Vincent atongoza emijoozi gino egy'amazaalibwa ga Beene ag'ensanvu agagenda okubeerawo nga 12 ku Sande, ate ku Mande kubeere okusaba okumusabira obulamu obulungi. Era nze ng'omukulu w'essomero nkubiriza era ngenda kwongera okukubiriza abazadde bange bennyina ku Lwokusatu mu lukiiko okwetabamu kubanga okubeera omuwulize n'okuweereza Kabaka obwakabaka mukisa. N'olw'ensonga eyo n'abaana tugenda kubatuma na buli omu ne gye tuva yonna tugenda kwongera obbakubiriza nti tufune omukisa guno okuweereza nga twetaba mu misinde gino n'okuyambako kuba ssente zivaamu tumanyi zikola ebintu bingi nnyo. Aba Ssekiboobo Daycare Nursery tuli basanyufu nnyo nti tusobodde okuwagira Obwakabaka era nga tuguze emijoozi era nga tukunga abantu mwenna abali eyo nammwe mujje wano ku ssaza lyaffe ery'e Kyaggwe musobole okugula emijoozi gino tusobole okugenda mu maaso nga tuwagira Obwakabaka bwaffe. Tulina essomo lyaffe ery'okubudaabudibwa counseling and guidance era tetukitwala nga kya muniino. Bonna mu levels zaabwe bakimanyi nti si kirungi okwegatta nga tebannaba kutuuka. Era tubabuulira nti essomero lye likuuma omwana n'olw'ensonga eyo balina okubeera ku kye bayita abstainance okwewala. Bakimanyi era tugenda mu maaso n'okukibategeeza kubanga siriimu atta era nabo bakimanyi.